UGTV1 twatumidwa Nkuba Kyeyo from US yatugambye tugende tumulabire swimming pool ye gye batandise okubeera nga bakola buli Nkuba Kyeyo yenna agezeza okubeera ng'aleeta ekintu mu Uganda wano ekitaliwo tumutumiddeko bantu bangi nnyo abakoze wano ebintu n'olaba ng'oli akoze Kids Park nga wano Uganda tebeerangawo yatumye ku Entebbe Road ogenda okumulabira swimming pool ye wetuuse agamba swimming pool eno eri ku excavation kakati batandise okubeera nga ba ground badoyera nga bagijjamu obaba nga basimawo kidiki n'agamba nti yakwataganye n'abagagga okuva US nga bagenda kukola swimming pool ekyasinze mu Africa igenda okubeera nga abantu bajja ne bawakanye nga bono olaba nti ekisaawe eky'omupiira ekyasinze okubeera ekyakabi mu Africa ng'abantu bakyeyunira nnyo kati eno swimming pool yegenda okubeera nga almost all competition wabeerawo nti waliwo competition eza swimming mu Africa abantu balina okubeera nga bajja mu Uganda okubeera nga bapangisa ekifo ekyo sawo sente mpitivu zetugenda okubeera nga tuyoola so tumira nnyo ku Nkuba Kyeyo abalina ekintu kye baleeta ekipya e Uganda ate ng'ebintu bingi nnyo ebipya e Uganda omuntu by'osobola okuleeta by'olaba eyo n'obeera ng'oleeta eno kati nga waliwo wano omwami yaleeta table baziyita pool tables pool tables ezo bwe mbeera mmanyiko ekifo kye bayita Interpool yagamba ekifo ya copper idea from ekifo kye bayita Interpool n'abeera nga Interpool kiri mu kabuga akeyevule that is Sweden n'abeera nga akireeta wano kati kye kimu ku kifo ekikyasinze okubeera nga abazanyi ba pool n'abali international bagenda ne bazanyirayo so no kakati ono wa swimming tugendagenda tulabe yagambye baliko excavation message baliko n'agamba ayagala following up oba following up construction yaabwe batuusewa wadde agamba waliwo bamumuweereza naye agala ffe naffe tubeere nga tumuweereza version yaffe engeri yengeri gye tukirabamu ekintu tugenda ku Entebbe Road gye yatadde ekintu kyekyo yatumusabira ekintu kye kigende bulungi kigwe bulungi nga tewaliwo na stoppage yonna eriwo nti ne wano waliwo we bayimiriddemu tuba tugende naye nga tweyongera okubeera nga tukubiriza abantu mwenna abayina ekintu ekipya wano Uganda oba oyagala okukola sente leeta ekintu ekipya nga tekiri unique ojja kukola sente leeta kintu kipya nga kiri unique bajja kusupportinga kati nga waliwo nga bagambye abaleesezi Kids Park waliwo gye baakola ku Gava Road awo akola sente empya n'enkadde bannayuganda beezira kintu kipya ngaye tebakimanyi ne waliwo abaleese bi games ngaawo ku Freedom City ne waliwo neyabitadde nga ku Wilson abantu tebavaayo babeera mu bigeemu ebyo bajjukira mulimu games ez'abakulu ez'abato waliwo abantu abaleeta akati ng'ebyo webasibira emipiira kuba tebyalimu mu Uganda oyo naye yayola nzibu bano ba 40bet 1xbet yo yabba abantu 1xbet mu Uganda ebyo tekyakola naye nga yabba sente z'abantu nyingi nnyo kikwewuunyisa nti ate emipiira bwegibeerako ne bakulaga nga ate South Africa bajja advertisinga naye ng'abantu bangi nnyo webabbira sente zaabwe mu 1xbet so kyekyo so tubakubiriza mwena ba Nkuba Kyeyo muleete ekintu ekipya mu Uganda ekintu ekipya mu Uganda ogenda kuyola sente so kyekyo tugende ku Entebbe Road then tulabe Nkuba Kyeyo ono swimming pool eno egenda okubeera nga esinga mu the whole of Africa egenda okubeera nga yesinga musobola n'okubeera nga mutubuuza ebibuuzo byammwe era in most cases ebibuuzo byetubeera tufuna tutirobi baddamu nga mutubuuza ku bifo rent waayo prices ya ploti emisango omuntu wabeera n'omusango gw'ettaka mu kooti ebintu bwe bityo olw'okubayamba ne tubeera nga tubibaddiramu omuntu n'omanya ng'ofuna information from a person
atafuna mu kintu ekyo ky'omubuuza mu naye abantu abasinga mutera okubuuza ekintu n'okibuuza omuntu akifunamu ng'oli ayina engeri gy'agamba nti abwe n'amubuulira kino ajja gamba nnimba naye ffe tubeera ku neutral ground nga tukubuulira ddala ekintu ekituufu ky'osobola okubeera nga weesigamako. Fakti danga tuchayogira kubantu abaleta ebintu ebibya waliwo n'abatandika okubeera nga baleeta akasaawe bangamba akasaawe ako katandikiranga ku speak resort guno obusaawe omuntu n'ogenda ne muzanyazanyamu omupiira awo n'otuuyana n'okola sente kugamba ebintu ebipya mugezengako okubeera nga muleeta ebintu ebipya mu Uganda mujja kuyola sente bulungi nnyo. Toyiga mulimu n'ogamba guno ate guno gwe guli era gwe gulina okubeera no get something new and unique oba ojja kukola sente. Bilao na tubuza ndi asobola okubeera nga afuna ettaka n'aligula nga talina passport ye Uganda oba agenda eyo n'afuna empapula ze nga passport ye Uganda yakyusa amanyi yakyusa emyaka nga tebikyali valid nga alina amanyi amalala. Omuntu yenna ng'olina amanyi amalala nga passport yo gy'olina yokka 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 ye bweru oba tasobola gula ttaka mu Uganda okujjako ng'olinako munnayuganda nembeerako amanyi abiri. So waliwo bannaffe abaagenda dda ebweru ng'ate baali baagula dda amataka oba advice gye mbawa kubeera nga okweyisa passport yeri old n'ofuula photocopy n'obeera ng'okyusa mangu ebintu ebyo wajje bujja ebintu bigenda kubeera nga bikalubamu tujja kweyongera okwongera ku nsonga eyo batumale okugenda gye baatutumye. Tuuka wano Nkuba Kyeyo w'agamba okubeera nga agenda kubeera nga azimba swimming pool ekyasinze okuba nga ennene mu Africa yonna. Mukimanyi nti nno Uganda tubadde tuli mabega mu bintu bya swimming naye Nkuba Kyeyo okuva e US yatusukumye n'atugamba tugende tumukwatire alabe swimming pool ye weetandise. Swimming pool egenda okubeera nga yeesinga mu nsi yonna obunene mu Africa, in fact mu Africa, sorry si mu nsi yonna wabula mu Africa yegenda okubeera nga nsi nene. So okusima kwatandise bagenda kubeera nga bagikola nga eri ku standard national standard bagenda kubeera ku standard y'amaanyi ennyo. Swimming pool eno eri ku Entebbe Road najja kubeera nga yababuulira ddala wa wennyini egenda kuba ku Entebbe Road oba tubagitandise ogikola ku Entebbe Road eyina view ennungi wabula omulimu gutandise bulungi kugenda mu maaso construction company lwaliro tubabuuzizako ne bagamba nti no tebaakoze waliwo ensonga lwaki tebaakoze naye nga ditching yo egenda mu maaso material ate agenda kubeera nga atandika okutuuka tugenda kuba tufollowing a swimming pool eno the biggest swimming pool in Africa is the biggest egenda kuba nga is the biggest swimming pool in Africa egenda kubeera ng'etandika care of Nkuba Kyeyo ali e US yagambye nti agenda kubeera ng'agikola bwetu bwegenda kubeera ng'etambula era tweyongeza okukubiriza buli muntu yenna ali bweri wa ggwanga ng'olina ekintu ky'osobola okukola mu Uganda eky'omutawaana kuba abantu bangi nnyo abaleese ebintu by'omutawaana wa Uganda videos tuzibakwatidde omuntu n'ava eri ng'alina ekintu ky'aleese nga mu butuufu tubaire tukiyina wano. You know, project nungi nnyo nga ategenda kukwatayo baneighbors yamaze okubagulawo wonna the around 6 acres yatugambye negenda kubeera the biggest naye nga ekintu kino kibeera kirungi nnyo era twebaza Nkuba Kyeyo ajja kuvaayo tugenda kumuleeta ku interview lumu abeere nga atubuulira ku plan ki naye nga yo swimming pool wegenda okubeera construction zonna tugenda kubeera nga tuzibawa okubeera nga
mufollowinga ekintu nga bwe kigenda okubeera.